Oli ku lifestyle jebale jo kwasaganya amujebale ko bulambu gamba chi nsubira muri bulungi nyo mbera okubanga tunyumya amko ku bozi ngabuli jo nemusoro kwanga mwino okumanya ebyo biri ebule nebwe ya bikusanga ku simu yawo ngo tudde kazo subscribe nga byugana na lifestyle obera okubanga biri saving of course mbera oku simu yo mudiro yo ku tab yo nebirala Rose Construction eteka msende bichomwa nga chimiliyo ne mundaba mwe bale nyo mbasimira da kwa mutemu chimanti bagala nyo katugende kumubana abana biri mukaga aba watoto church abalala basobudde kubanga bakomezebwawo bebamu kwabo abakomedeo mu group eyavudde mu Caribbean nadala mu Canada ne USA abano bana ba bebamu kubali stranded wa basiranira e Brazil bali bagenda okusoka kubanga bakola bibakola mmanyi watoto biyekola watoto songa za church ina a branches nyingi munsi yona badabana bali basiranira yo waloba naba basoko okudda ngomugala gugenda kugalawo bali bava bungereza bubajukira abo babali 14 abantu bateka mu karantini nani bawuna bulungi nyo neka libanayo bano mbo omugalo gwabasanga tebanna simbula era ne basigala kuliko bakayateka azina abato obochitegera bano bajide mu group ya bantu 88 abantu se over the weekend ngawe bagamete bavude mu Caribbean yeyo ajuka neje bavude Brazil corona aunya nyumba ku nyumba bali millions nga 2 plus abaradi abali Brazil chitokota chisani kene chirunji nyo kubanga abantu bafawo baso bodo kubanga bakomezebwao era bateddwa bonda mu quarantine a weekend lwange nabale nakuza be 14 tongera kubanga tulabe mbera bali batu tokera kubanda ku bantu bano tubaga takwabo sofe orukaga dia 600 in total abaso bodo kubanga bakomo this weekend bakomye wa bonna baba gata ku mwendo guliko twabagamba 12200 abewandisa abagenda bakomezebwao in phases ostegera nyongero bakubiriza mongero kubera bagumikiriza ebintu si byangu wane wangu badde mutupa mwe bituli government mujibwa mwe bituli naye alisi za government ne si yafe twa chakola omanyo le embere belao ngamina kuguma ne mugende biliwo te mujja ngo bere gate ku nsizi ye ndala because we tuli katusimeye ko ne chachiliwo ayi tongere ku bera bagumu na banywevu namu abachale medio mujja kudda omukamwe kwanga bagumya abato badde mulo kudown for 4 months ne katonza kutaboka nga osigaza wiki 2 oba 3 oba mwezi olabika nti ulandinga wano ku butaka nze waswe Manueli.